ndo amazima nokuchana afazura amazima express nduma kwa kande the unbelievable guy that your mama on the about ya tuli team zura amazima as usual so abantu abali Oman abantu abali Abebe abantu abali Qatar abantu abali Jordan abantu abali Kuwait I love you so much abantu abali Bahrain I love you so much wherever you watch us from I love you so much abantu abali Oh God. Saudi Arabia, Dubai, I love you so much. Katimba gambe chi. Toga mezoe, nyingi nyo zenja wa mwenye mba katisita inabia njaga la bagamba. Chaina njaga la bagamba, because nyomba nyomu ina mwelewa za antino na mba nino usungu walo program zinja nyo kwa langa mpilo usungu na ndaba wa igwanga sima nchi genda mumaso otherwise tukenda kwa program ya feyaka waluo kadama wa msisafa alimu kaba ama ziga na seka damu chitu chino zubio mbizenga mbikwa just why we took a program wetu mpila nga sina na mani kwaze mbiogera katisi cha ina chipia cha kuogera because bulichimucho nina na chogera otherwise mchalo no kaba seka damu ya mubba bino zenga mbiogera na ye chukuluwa mube reyo sima nyiru wachava ntumale uoza ntino mtu tashawala kubeira kaa honga ngate makadama sima nyina kumaki sina kabadama buka habula human wababa na Uganda wababa Filiko wababa na Uganda bukaba wababa sima nyina ye sima nyiru wachava ntumale uoza ntino mtu taina kubeira una kwegata ntumu mtu wabeira honga taina boyfriend wa taina girlfriend alinga gamba kwegamba buli wali ayagala sima nyina kolo kwanze I'm so obsessed kukola nti ze mpuliranga mane sente kwegamba you know oli mukazi oli eyoto cheche kuletera otoko omusajja yena ayagala okujja mpulamu ajja mu bulamu ngoma zokusetolinga nze nagaba omusajja yenna ajja mu bulamu ayina okubeeranga yagenda okuwa from 1 to 99% naye omusajja ajja mu bulamu bwo n'atandika okugamba mbu ate kati omutwalo ate kati tukoze tutya ate mbadde nina poloti ate nkoze ntogula that is nonsense naye omuntu najja mu bulamu bwo n'atandika bizibu bye ate n'otandika okonsentratinga ku bizibu bye n'omutwalo gwe wanditerese ne gukuyamba ne guyamba abeewammwe mubadde mugendeyo muli ba single mothers ne mutandika okulabirira abasajja ne mutandika okuzimba future y'abasajja katugende mu audio party A ya kadama ono bwati bakaba sekadama we bwati bwe yamubba hello wanji sawa wasuza kose bulungi nnyo aba wasuza otya asa bulungi sawa amanya ongambye amanya gugwani Debbie. Na reiso. Chichi oli shiraji ongambi oluwa. Shiraji ya nyo ee. Buzi uchi. Kaka tumista kaka andoraba. Ome omyo ya jambula mwangi. Orientation of love to the bad. Na akomekereza ati njagala mmanye buli kimu mu kwana njagala mmanye buli kimu omwami yaani yajatya kozi bongamba omwami omwami oyo omwami Dennis Rubegai iyo jajende nga mukwano gwange ne tubeerawo kyuma ntandika okuba nga twagalana ng'abantu akomekereza kale najja natandika okunteeramu program era kati ngawo omanyi nti omuntu omulabi olaba muntu wa Katonda muntu olaba nga ow'amazima muntu olaba nga atya Katonda muntu eyeewa ekitiibwa nga tosobola suubira nti nkisobola okwakenyingawo saawa zinene kati najja
nyabo Eta, wanjise wa. omusajja gw'oyogera kwa musisinkana wa Tusisinkana ku midi ya kishtuvu. Sisobola kulimba naye nga twali tusisinkanyeko. Omulundi ogutali gumu oba ebiri. Mwasisinkana wa eyo nga gundi. Ye muli yo ku mwena midi muliyo ya ei. Simanyi naye nga alabika yakomawo. Ate kyembuuza by that time ye naye mwali mu UAE. Yes. Aha, kati mwasi gwe tewali mu kiyumba. Nali mu kiyumba by then nimala ne munyini ya forcing otuuko kivaamu. Kyenjagala okumanya. Yes, ebo. Mwali mu kitimba ku Facebook, ku TikTok ne mwesindikira namba. Because by that omuntu otuko mu trusting ira no na kugamba va mu kiyumba. Yes. Nga tomulaba nga kona ino kivaamu. Mr. Umar olaba omusajja osamusinkana nti owe ku Facebook, si TikTok, si ku emo groups, si WhatsApp groups. Mm-hmm. I don't know. Simanyi wa we yajja namba yange. Mm-hmm. Simanyi wa we yakola ki, we yajja namba yange. Kuba ya inboxinga n'angamba mukyala Debbie onoonya omulimu. Nga praise God ne muddamu era nti mukama yeebaziwe ne muddamu nti amiina. N'ambuuza mukyala Debbie oshanoonya omulimu. Kuba by then ali nzeeko kampani nga omanyi nti ebintu bya wana UAE. Olusobola ekidde mu kampani bikalubamu nko mugera n'ofuna ekiyumba n'okolayo emyezi gijo ne bakuza ku kampani kati bya inboxing n'ambuuza oshanoonya omulimu n'amugamba yasinaki sina mulimu nindi wano ku kampani kati n'angamba nina mukwano gwange asobola okuyambako n'ofuna omulimu naye nga sigwaki kiyumba n'omugamba naye mulimu ky'oku gwe tewamubuuza nno ojjewo ennamba yange who are you gwani nabimubuuza ne mugamba gwani namba yange ani yagikuwadde natuka n'okunkubira ku video call ne mulaba kuba na nito surprise yabikugamba ye abijewa ennamba yagijewa ennamba yangamba mukwano gwange yagimuwadde mukwano gwani naina omuvubuka gwe nalinga njogera naye iye twesinkaneyo ku Facebook nga njogera n'oyo omuvubuka just yali mukwano gwange mira omanyi nti oba ne mukwano gwe olusobera open omuga embeera eri bweti ne bweti sikyakola bya kampuni bitutawaanya bakutwala n'okolawo wiiki bakozeyo omwezi ne bakukomyawo weebi kyokuba nali mutya muno mu Dubai ekitegeeza omuntu eyamuwa ennamba ye wali omumanyi yali mukwano gwange ate nga tumumanyi nti mumanyi munda nti watu twali tulabiko nga naye simulabangako naye twasinkana ku Facebook n'oyo mukwano gwange kati n'amuwa n'ozi namba yange oba nali noonya ki eby'emirimu bino kati aŋŋamba nina omuntu ayagala omukolera naye ali fuji yaŋŋamba ali waskaima naye famire nungi kubanga omanyi nti wali eby'emirimu bingi abaana bangi banoonya emirimu abaana bangi baba n'emirimu gye batunda ati naŋŋamba nina mukwano gwange ayagala omukolera aliyo fuji aliyo laskaima kwanze laskaima nga simanyiyo ate mpulira wala naŋŋamba osobola okujja ne tusisinkana ninkutwalayo nze kennyini ne mugaa neesobola kuleka kiri passport yaye ku office naagambye ku passport nawe oba ogirese tusobola okuyiya nenkuyambako n'okola ki n'ofuna omulimu nambuuza oyina commission ne mugaa sina wadde ekikumi naŋŋamba yiikyokedde ojyalamu tokolangako kubanga oyinawoko ku ssente ne mugamba sirina wadde ekikumi naga ketofaayo tujja kuteekeekana tukole ki tulabe kaakati ne mugamba tewali buzibu nensigala nga ne mu kampani kati mbaali awo kampani baafunira ekiyumba ekirala ne ngenda wenagera ne nkolawo wiiki zaala nakolayo omwezi mulamba gye bantwala kati bwe nakola omwezi mulamba omukyala gwe nakolera bambi teyampa ssente kati njuke lwa omuntu yasigala akomunikatinga nange ne gye nalagala okugenza omwezi mulamba tugenda myezi emeka myezi ebiri njogera naye era nga omukwano gwange ne mugamba omanyi ng'ekiyumba kye bampadde tebampadde wadde ekikumi nkoledde omwezi mulamba bwereere omukazi n'ateekawaawo embeera n'anziza ku office teyampa wadde ekikumi kati nange ne nnyiiga ng'omuntu ne ngamba aba office tekayo famire kati zeeragaki zaagala ssente kati madamu aba nkozesezza omwezi mulamba n'atampa ssente kiba kitegeeza ki poliisi n'ejja n'ebiyingiramu awo
omukyala n'akomekeza oba yasasula kampani sente bati yazibawa nange simanyi kati njogera n'ono Dennis Lubega nimugamba omanyi omukyala gye mbadde nkolera nga tampadde sente nagamba nakugamba obiveemu ebyozo n'omulimu wano ojjakufunya ebyokola ki kuba wano Dubai n'oba oguza ebiwandiiko by'omuntu osobola okukola ki osobola okubikolerako oba onfuna mukwano nagamba nakugamba oveeyo tugule wano idea osobola okufuna omulimu oguliko akasente naye wagaana kaakati awo wenatandikira okuba nti nva muki mu kampani nenvaamu nenfuna wenali nga nsula nagamba vaayo ngenda kufunawo okusula tunoonye omulimu jukira kuli omulimu gali agamba baali bamaze okugutwala kano kenafuna omulimu mu kiyumba kakati ngaolwo gwe tomubuuza nagatula tunoonye ki omulimu kembuuza wanyi gwe ngaolwo tomubuuza nno wailo ngonumirirwa nnyo ku mirimu okitegeera yes ngolaba omuntu agamba avaayo tunoonye omulimu sinawetobeera nemugamba naye ngonumirirwa nnyo eri omuntu alumirirwa atalina kigendererwa nemugamba naye gwe ekigendererwa kyo kyaki kitegeera kati nagamba mukyala gedi sina nnyo kigendererwa kyamaanyi naye nange njagala nnyo okuba nga alaba munayuganda munnange nga ki nga ali mu mbeera ennungi kati lwali lumu nvuddeyo eno mu kiyumba netusisinkana kuba yagamba jangu onsinkane Dubai namusinkana ku union nenga ntusinkana nandaba nemulaba nali nasangula edda amaze okufunayo engenda okukola ki okusula olwo kampani ngivuddemu ngaakufuniddewo ogenda okusuliddawo yes yali bed space ngaagisasula mwalimu era abanayuganda bangi yasasula otunoonyaki omulimu olwo ngaakusasulaye ngaakola mirimu ki iye yali akola mu kampani iye ngaakola mu Emirates nze buzibu bwendaba wano ngaebyo byonna byonna bikusasulidde ku muntu gwatalabanga nako gwa physically like a friend kuba ekyandabanko nga sikola ki nga simulabangako kati ye naasasulyanga asulya mukwano gwe okay kubeera teyasulawo n'agenda nanguliakala ebyokulya n'agenda n'addayo mu accommodation kuba yali ava mu accommodation naye nga yali akolawo ku Dubai airport awo ngaakolera kampani y'Emirates kati n'agenda nfunoonye omulimu kama nanyamba nenfuna omulimu era commission eyo yakola ki ye yamusasula gwe nafuna omulimu nemugaana nafunye omulimu nguguno n'akwala sente n'asasula ki n'asasula commission oba onfuna bulungi nga tewali kyeyabadde kungamba nti oba bino byalaavu nti oba byakyo kitegeera n'asasulira commission nengenda nenkola mu kiyumba ekyo kati nentuuka mu kiyumba kyalimu abaana mwalimu abaana kyali kyaba pakistaani entandika okukola nga mulimu era abaana bato naye ngaabaana bantawaanya seebaka nenkolawo omwezi ogwasooka nebansasula nebampa olunaku lwa off day nenfuluma nagamba omanyi mukyala gedi mbadde nsaba tukole ki tuddemu tusinkane nemugamba tosobola kujja Dubai mpozi ko nakugenda okujja wa kuba baidde nali nfunye omulimu oguli mu Abu Dhabi nagamba osobola okujja muki mu Abu Dhabi nagamba tewali buzibu nja kujja kuba kati na off naawe ekitundu ofunye ki off najja era omanyi nti abakyala omuntu olaba nti akoze bino byonna byonna ogamba lwaki abikola najja netunyumya olwatandise okwogereza nga nfunye ogwo omulimu nga tansa okukwana yes nemubuuza nti oli musajja mufumbo nagamba tewali muntu tewalina omuntu nga sirina ndi awo sirina kati nemubuuza nemugamba nti oli mufumbo manyize mpanya amaka g'abafumbo ekitiibwa ali sobola kuleetinga musajja ki musajja mufumbo nanyumizaa nagambaleetinga musajja mufumbo atya sisobola ekyo mufumbo nanaakubuulirirawo nti n'ondi mufumbo anti waba mbuulidde amazima lwaki mba ngu nkinyola n'ekyo ekintu naye okujjako bano abalimba nagamba kiri naye ate ng'ali nahaije ng'amaka ge kiba kitegeeza kiba mulimba nemugamba nze sisobola kukola ki neetinga musajja mufumbo nagamba nedda twayabukana n'omukyala twakola divorce nambuulira ebisongasonga ebitagatta nali ndi awo ng'ajja nga nsisinkana nga twogera nga tusula ffenna sijja kulimba era olunaku lwennyininyini nga tuli kati myezi ebiri oba isatu twogera awo ngamba olunaku lwe mwasisinkana egundi Abu Dhabi ng'amaze okunsasulira eri gye nalisula mu Dubai
olofunye Ngawe omulimu nafuna Abu omulimu Dhabi. ne nvaayo ne nzire eno yes kati Obwa yewe yajja eno n'asula nange kati bwe gwe mulundi ogwali nga kitegeeza ogwokubiri okusisinkana gwe mukusisinkana physically. yes sebo Kwanza ogwasooka mwasisinkana ku union ya nafuna bed space n'akufuna abakunaga bed space nasula akabe n'ofuna nafuna ki omulimu. Ogwokubiri akabe yakusisinkana nafuna Abu omulimu Dhabi ne nzire ya nemusula ate fenomena ne nasula muhazinga sexy. Of course, kiba kirina okwapininga kwa musana gwe tuli bantu bakulu. Mwepima, mwekebeza. Did you test yourself? Nenda, twakikola. Naye after that, ngamba naye mukama. Ekintu kyenkoze si kirungi. Lwaki mukama omujjukira omaze okufuna essanyu? Omanyi ebintu bino lwaki? Bino bintu mbyogerako buli lunaku, eh? Why? Nti possibility ebeerawo. Nti omuntu bw'aba anoonya ky'ayagala asobola okuinvestinga mu kintu kyonna tegeera nga ye ky'ayagala just kaseera kali nga tatunula ku kintu ky'investinga nti nze omusajja asobola okuinvestinga mu naye nga kenjagala just kantu katono nnyo nd kati naye gwe jjukira omusajja yali bweru muntu atambula tiyali bweru naye wa accommodation ngamba asobola otambula so gwe n'omwesiga just n'obulamu bwo just like that kubandi kati kwolwo olunaku bwe mama lwekikola ha bwetwayawukana naye era namala nengula obukebera kuba ano babutwaninga akanyekubire byombi ndale jjukira asobola okukulekera olubuto ne bwebasi bulwadde asobola okukulekera olubuto n'olumanya leeti ate yokwabootinga nekibeera kizibu nnyo nabaalinaekibira byombi nga ndi fine neŋŋamba muntu omulaba ako singa katyandikedde obulwadde ki kyembanzizaako ekituufu teyasuulira twasigala twogera kati munnange kati omulimu ogwo omulimu gwaliko abaana bano nga baatawaanya era ngamba guveeko osobola okukola ki osobola okufuna omulimu omulala ne nguvaako njuka ali maze okufunamu obusente awo ngaasobola okukola ki okwesasulirawo ensulo oba asobola okukola ki okuba nti ngula omulimu omulala kati naakola ki ne nguvaako enjo wali kuntawanya nga seebaka akubi oluusi essimu saa mwenda ogw'ekiro ba saa munaana okyali mu baana kati ne nguvaako mukama nannyamba ne nziramu ne nfuna omulimu omulala gwali ebishabuja ne ngendayo okwo ne ntandika okukola ne nkola nyingira tusisingana kuba nnafunawo ensula nga yawafuna offer jjana yabeerawo okwo ne musula mwenna weebityo egamba kati nga mufuukidde ddala ba boyfriend ne girlfriend nga buli mufuna time mulina okwepicca buli mufuna time mulina okwepicca abaana mulidde obulamu nze mbukubuulira teriyo bantu balidde bulamu nga bakadaama mulidde life mpajagala just kisanga muko weyajjanga nimala nenfuna omulimu eyeshaluja ninsasula sente kuba nali nzirina kati nga nekyaluja naye wenfunye offer agamu ajja kuba yo obudde kituufu yalinga abo banaye omuntu omubbi ate omuntu omufere asobola okuwa obudde nakwerabiza n'ensi nti gy'olimu si iyo anti aba alina okubaingaku obudde kati webeera eshaluja eyo nenfuna omusaala nangamba kati wano eno akuba nawe sikugambye wano eno ngaakyali wano mu kampani wano soka najja nangamba mukyala debi nawo projects nyagala okutandika nampereza mapyeri sketch yenyumba nampereza buli kimu nayiwa matiriyo buli kimu nangamba naye mbadde nsaba ompeeyo emitwalo wadde ataano abazungu bano bakole ki batandike okuzimba ne mugamba naye dde nesinza omuntu alina banaga nti nfuna omulimu atandika okuyingizaamu kkoodi ya ssente first time nga twakwogera awo ewaki otulimu wekisi ndoozaalinga satu akuba saaki wabudde ekyo ekintu nga naye omusajja nakugamba nti asisinkanako ogamba ne bakyanyingizaamu ssente kusawo mala sikulimba sitya gwenkya kati nalina emitwalo gaali abiri bwegaki nengakwata nengamusindikira nga simusisinkanangako kitegeera nengamuwa kati ate yewe yakwata emitwalo ataano nangulira omulimu nekimpa ate essanyu ku mutima nenga
olaba asobodde okola kino yaliba muntu mukakamu naye mu nsi muteri muntu alumirirwa nga talina kigendererwa kyekituufu kuba kati ndi bulooko ekitenkanika kati mbeera eshalo gyeyonfunayo omusaala ogwasooka nangamuwa olaba asobola okungulira ku by'omulimu ogwere kati abaddewo bintu bingi akuwaliriza akubuulirira akuzaamu amaanyi omusaala gwange ogwere eshalira nga nkukwata nga ngumuwa mmeka ezo naye kaali akakadde kamu n'emitwalo abiri olwo ngaomuwazaaki zakuyiwa mago zakola ki ku nyumba eyo gyawo zambu azimba kitegeera kwata nzimuwa era ng'asanyuka nnyo kati nali ndi awo ng'akwatanamukyalo ennyumba eri esaidi zeeyo shooti akuba musajja weeyo Masaka eri saidi zeeyo shooti era ennyumba nnene era yabana bikuweza ku WhatsApp nzo ga kituufu omuntu omubbi ateekamu obudde ojja gimperezaako naye ng'okonfaminze nga ye oba yagidawunloading oba ebifaananyi abijja ku Facebook ennyumba ye nga ye ennyumba ye nnene bulungi ojja gimperezaako njira kuba sketchi yaawe yali mu mannya ge nampa endagaano yaakola kuba nti essimu yange yafunamu obuzibu eyekoyo eyo plooti ng'eri mu mannya ge kati wampa ennamba yono yawoza mbu nno sisita wange sisita we nangamba nakuwaka ennamba ya sisita wange oba olowooza nkulimba nti sikwagala bisi bisi mugamba tewali buzibu ennamba ewagimpa nenyogera nko n'oyo omukyala kale kyemukyala kyali kodinga ku ddoboozi wabula twalinga mu typing kuba nange ndwawo likodinga nga tuli mu kuwandiika kati omukyala nemugamba bannaye mula nsanyusa okuwulizaako bisi bisi nangamba bali kwagala mu bulaza wange Dennis naye akwagala azazonazonaoyogera namukyala kyekituufu naye sobola kikulimba naye njogera namukyala oba namuki oba namusajja naye kati olunaku lumu ne nfunamu omuyo w'amagezi ne nga naye nennamba lwaki sigikwata naye njogerako bulaza wange ali e Kampala naakuba kwena ennamba tufu yagenda ogikubako ennamba nga eyitamu naye nga mukyala yakola ki yagikwata omugala agiggyeeko saayagala amubuuza ebintu bingi n'agiggyako kaakati ne nkola ki omugamba oke tewali buzibu bafe nakyo twetaba kuba ki kuba bulungi ate muntu olwobeera nga olwo kambuuze yesebo gundi ogwe ng'omukati ng'otandise like okumuwa sente nga developing obulamu naye ng'ozimba obulamu naye ntino ekintu kyokola kito naye oba ya kyekituufu era kati omukyala oyo nga ngamba sente zonna z'omuwa era munaye tusiima webale kwagala ddenesi bisi bisi mugana tewali buzibu zonna Katonda yasinga okumanya kaakati nga akola ki nga tumaliriza awo nga tusigala twogera twesapootinga mu bimu mu bulungi etukola kati olunaku lwakya lumu basinga okumbuusa nga nkeera ku makyanga mugamba maama wange ennyumba gyakola ki gyalimu ennyumba eyo ekola ki etonya naye mbadde nsaba tukole kitange kuzimbira mukadde ennyumba era nga tufaayo tujja kola ki tujja kumuzimbira kuba maami we aba maami wange okuleke ng'oyagala gwe naye muzimbire maama we ennyumba like ng'omuko ng'azimbira maama we oba nga gwe ogenda ozimbira maama we kati nkunsaba wano ssente wano nga ngamba abazimbi bakola nga buli kimu kyebakola okuva mu musingi yeringa ab'empeereza kati wano waliwo eyajja naŋŋamba omanyi mbadde nsaba ontaasayo wadde miliyoni mmeka miliyoni bbiri abazimbi bandi mu purojekiti etambula ate purojekiti eno ogiraba enaaba evuddemu akasente nga naawe olaba kituufu kyakola emifyuca ojja kuba oyina kyokola ki kyoganyirwamu purojekiti ki kyotegeeza ennyumba zaali zabapangisa purojekiti mbadde manyi ennyumba kyali yabapangisa ennyumba teyali yamakasi ennyumba si yamakasi yapanga bula ennyumba ya bizinesi kati nga byaŋŋamba yebagenda okukoleramu ate si nga jasi yali yagala gipangisa bupangisa ki abantu naŋŋamba olaba e purojekiti weba ewedde bweti oyinza obalabalamu nga tawaddemu miliyoni nga kikumi naye abasajja baga nti wa miliyoni mmeka miliyoni bisatu ate nga nange endaba zibisente baga nti waki sente nga miliyoni bisatu nga bagenda kukoleramu kyekyo Mr. Umaro yaŋŋamba kati ne mbambe kuweereza ku WhatsApp olabika osobola okubitegeera ŋŋamba oba yaŋŋamba kibiina kya NAP kyagenda okipangisa onfuna bulungi naye ate omusajja ono alaga nti atekuse oba NAP yaŋŋamba bya NAP ebyo bagenda okukoleramu naye bagenda okukoleramu naye ate alikusaidi yaawa ya muzeeyi kitegeera muzeeyi ki Museveni yes alikusaidiwabayogera oba nuupu kiri awa oba nuupu oba kiyoleka kiri nuupu naye alikusaidi yaawa alikusaidi ya muzeeyi waaba ayogera
kakati musajja na musajja bwe yangamba muyambako kaluteeka muki eyamuwa chance okuba nga azimba ki zimba wa wantu kuba ennyumba eri kukyotera likyotera side ki erikyotera mu tawuni akuba akatundu keriko kenyini nkeerabidde ngamba nti n'omwami atukwasanyizaako eyampadde chance etuzimbe pulojekiti eyo naye bane baagala okukoleramu ennyumba bagyagala ku supidi Mr. Mumala eyo ennyumba agizimbidde mu mwaka mulamba kuba yagitandika December owa 2022 n'agizimba 2023 ennyumba ewedde omwaka mulamba naye ennyumba oba agitunde miliyoni nga 10+ ati wansaba ezo ssente nkugamba naye kaakati nemuyingizamu ono pulogulaamu ya mukadde n'agamba eno ennyumba gye tuzimba asobola ozimba amanyuka ga mukadde nga geeyagaza naye ate ennyumba ya mukadde so azimba ki so azimba no project nemugamba what do you mean ndeke ennyumba ya maama ubali watonya nemugamba kati kankugulira ekintu kimu owajja mu bulamu bwange wansanga nina ebizibu ebyange nawe nakusanga oyina ki ebizibu ebibyo oyina famire yo nina famire yange famire yange yeetaaga obuyambi naye famire yeetaaga ki obuyambi nga so asuulira famire yange because of you nimugamba mwe abasajja mukyuka anytime osookera macya n'olivinga on nova mu bulamu bwange nagamba leka kati ovudde ku mulamu otandise kwogera bwotyo bani abakuwa amagezi biki biki nimugamba yes love tugikuye kingawo nti love naye ate nina okubaako ne kyenkolanga ki ng'omuntu kati wamugamba bino ebya mukadde naasirika naasooka naanyiiga nnyonnyonnyo bubi nnyo nsa naabeereyo naasooka naafuma mugongo omukazi ono omuggyemu ntya ssente n'akomawo naŋŋamba kaakati waŋŋamba kukyokuzimbira mukadde ennyumba naye mbadde nnawo pulaani mbadde njagala kukuyambako mweno engeri nze nsobola okukuwa abazimbi gwe n'okola ki gwe n'ogula matiriyo kuba nze tewali matiriyo twamugula yonna kuba muyiwa wano matiriyo sooka naŋŋamba mpa ssente ezo ez'amatiriyo bana abazimbi yonna abamba kuwadde bo beeyiire matiriyo ne mugamba naye ddenes ondaba kama tumpitaamuzi ogamba sitegeera bulungi ng'omuntu ow'e Masaka ogule matiriyo saidi zeeno ekangulumira kuba eyo nkiwa saidi zeeyo maniiyo naŋŋamba kuba nasooka nensasula amabaati naŋŋamba nina hardware kwenadde ngula amabaati kentaddeku ennyumba tewaki tukwata ezo ssente n'ozimpa nekisasula amabaati kweri hardware iri olwo transport anagatije eno nimugamba kati tubala transport yasobola kujja bino bintu Kampala abireeta eno lwaki sirowooza nemubuuza eyo gammeka nti ga mitwalo ena n'ennusu kanaana nimugamba era bbeyiyemu ate wano ga mitwalo ena n'ennusu mmeka 7 e transport waba bakoze eki taba mungi nali ngenda gula mabaati gali 55 nga gayagala ngule mu kibuga nga pakire nga geetewa naleeti eno ekangulumira nimugamba ekyo kyo nkigaanyi kati mu kusigaana nenkwala ssente nsasula ku hardware ya wano ewaffe ebintu ebi naanyiiga nnyonnyonnyo n'agamba kati onneekutuddeko okola kati gwebyo nga wookola kinga w'oyagala okola byonzo nvuddeko nemugamba dennis wemba najja mu bulamu bwa wajja mu bulamu bwange kati nze nyinga saadi pati gyokola ki gyoli wemba nsazeewo okuyambako ku kintu ekimu nyagala obeera appreciated oleme kuba nti owe mulukunya ntosiima bike kati nemugamba twabiguze matiriyo yakoze eki yawedde naye kati waŋŋamba ogenda kumpa abazimbi naye kati ki ekigenda mu maaso naŋŋamba abazimba kyamaliza pulojekiti eno katinowee kati bana yebasiba munda omwo naye bagenda kujja ssaawa yonna sikulu kyaggwe ntya katonda matiriyo yamala mwezi mulamba ng'ali awo tukuuma ki tukuuma abazimbi kati najja naŋŋamba mu mwezi awo awo after 2 weeks naŋŋamba naye baamalirizza naye baagala kola ki baagala transfer ajjawa ajjaeyo jukira tulina baprovidingawo okusula okulya byonna byonna ffe abalina okukola ki okubikola sayidi zeenu kati nga maama amaze okukola ki nga mmaze omugamba kati maama wange n'ambuuza naye mwana wange tobanga owa omusajja oyo ssente naye ng'okola ki nokiwa nomugamba maama sisobola kukola ki muwa ssente yesinga omuntu abikirira ki ekintu nga maama oredi amaze omutegeera nti no boyfriend namunyumirizaako era nga woobimanyi kati naŋŋamba tobanga omwesike n'omuwa ssente nomugamba samba sisobola kukola ki sisobola muwa ssente kati awo nga nakamuwa ndoza akakadde awo ndoza nakamuwa actually ndoza akakadde nga kamu n'emitwalo ndoza nsanvu waye embala ziri zennamuwa nawo ndoza nnamuwako nga nfunye omusaala nga nakazimuwa kati najja naŋŋamba nti mukyala David nakugamba okuwa abazimbi naye bano abazimbi baagala kukola ki kujja naye ng'olwo nga mukyasisinkananga like when you get free time nga musisinkana physically of course
kati misana sani yu atani kukujia wano nga nkozeishi nga nganye mua sente za mabati kana kagule mchivuga nga gamba kachone esiga mvude muna awe gamba nedda mtu mwazi taswa wakola chintu cha kulezi mtu mchivuga atabiteke mtu transporti hawa mungi nga gamba na kugambo kwante sente uzinti abazindu abazira yuwe matibi yu wagana katijuki na ebisele mama alia kuyo ubroka wenga wokeza wana ubazi kubanzi ni ngule viko zisegu kwa lachi ukosho wanga tuselinga kusente kwa lachi zimbe nyumba katina ngamba kwa koleji katuwa chizu no broker katibuwe kuna teka mplesi tuwansi kune nyongere za kono za broker angaa kakaga kubanti kwa ngera kuna tuwawe chenye kumi etano kwenye nyumba ila ya limini kwa lachi nituzipakida ni mungamba katimatizo ina ina ya walio mtu nituwa ije bulishimu uwezi matizi ya malaburu unje nyumba katia wazibaba jaba kule chibampe ili nangani kasano kwa sina usente ni mkwa te mituwa alo ni mkwa te mituwa ala asatu ni mga mtela kusimu ni mungamba kakide wajie kakule kune wagendo kuzi saa kadinga kati wacho ugawo mtu gomuli na yeyo nga lwachi to mungamba katimfunilo mtu ya Uganda vyo ya aliku wazimpi wabi chibu mbampe ili zanga sente Ekeshe ya shigana, nga taswa kumpa namba ya abali bantu, eh? Ni munga niwa chitompa ku namba za abantu. Ni njo gira kunabo. Eshi ya kula anga, kumanya ngu msaji omobi ya bana ama gezi. Eshi ya kula anga, mzo ya bali iranga mwene, bali kodinga anga audio, ya forwarding iranga chi. Kudu ni munga niwa chitompa ku namba za abo, ni njo gira kunabo. Eshte gira. Kati, nanga, ni mwa mtu wala gasa, tuwa abazi mbeba jiba, kuleko na hivyo kusuwa kwa kuleke mmele. Wale ya mazoka batai nazi ndo nazimu wana nga baba na iba mazibiza ni iba jia bajia nazi ndo kato kena mwezi mlamba ni nchitundu matizi yo msenye mkubi tunye msenye kukula chiku kulutra guba kuono ni kani nga mamu mazi kuno mwezi mbi saidi zeyo kati hao nga mazi ya maru kula wana kani yoshi manyika na linku gambi ya bazi mbiba na wanga iba kala wakasa ndi juu kile na kuproje kichi yanga wadi inga banko lida ni inga sinda wa kula chikuwa malayo sente ukena kula chiku wana sura sente nimu gamba wazimbi ya wakumalizo nyumbo jisiri huwa wichimu wichi wakana juu kwa idambanga china gamba wazimu 2 weeks ya kubi wede nimu gamba bagi enda kusaba sente mika ya gamba ujia wa milioni 2 na inga luwati mula mula kuproje kunyumba wazimbi ya watanatu kako na kuraba saizi ya ayo na wichimu angu vide skechi kuwa na mgamba nyakari nyumba ya 4 bedroom 3 bedroom mulimu double room mulimu bathroom onda mulimu ni kasto wake ebintu ni wabwero kwa nyumba bachi nene kwa sabide milioni emeka eze biri okuva ku musingi paka waguru n'okusereka byonna nga biwedde milioni 2 n'okujigala ya ngambo okuva wansi mu musingi mpaka nyumba milioni 2 sente nyingi oba yasaba ntono ntono nnyo anti nga ngamba nti ngeje baba ku saidi ye ate nze ndi mukyala we that's why akikoze atya akikoze bwatyo nfuna bulungi na ngamba sakala sibasobola kuseera sente nyingi kubanza aba kuwa date baba ku saidi yanga ate mbadde mbakosa kweno project nga akola ki kwa sente kakati akaseera akakola singa katuuka kuba nasole yesu kunyumiriza mabega eri wano nga nvudde mu ki mu kampani jukira nava mu kampani nga sina ki sina visa ati nangamba oba naji kunyumiza oba nsooka enji kunyumiza simanyi nedda mbuulira kati wano wenava mu kampani nangamba kati omanyi sinyabo tolina visa saawa zineno kwera yansinka ntoogera nanga saa tolina visa kitegeera toli safe tugenda kukola ki tugenda kukola nyagala tukozese visa naye nange nyagala nkansolinge mu kampani gyendi tukozese visa etya tukozese freelancer mbere nga nkugattako ekituufu kiri nti yakansolinga mu kampani kuba kampani baali bamuwadde visa ya myaka 3 n'akansolinga nga yakolako omwaka gutya gumu nangamba kati omanyi mukyala wange olono mu kaseera konfusa ne mukyala we tugenda kukozesa ki tugenda kukola freelancer nze nkugatteko kwanza nakyo kirungi kuba nange mba nina ebiwandiiko wano kiba atemba kusaigamba freelancer kitegeera nga mugenda kutandika okubeera mwembi of course nga afuluma n'akola ng'omwami nga naye n'ofuluma n'okola ng'omukyala kisoboka era wekiwakimbalidde kubawano bikolebwa bulijjo babikola bwekyakola bwe mwakola kwegamba mu ngeri ennyangu mufuuse bafumbo beeyo ebintu ebyekisiru byennyini ebisembayo si byakisiru because mwabikola kituufu nitwabeera ffenna kati wano nga ngamba
tugenda beera ffenna nayesobola okuteekamu ki freelance eno oba patana visa okusobola obeera mwenna ofuluma n'ogera n'okola nange nenyali nkola ate oba osobola ofuna ki omulimu oguliko akasente nyuma atwale buzibu kati nga ngamba tugenda kwesonda oleteyo sente nange nkole ki ndeeteyo sente oluno nga nebino ebyokuzimba ennyumba tebinaba kutuukawo ani ngamba ekituufu kiri nti sina biwandiiko singa poliisi ekeera omukya nenkwata nensiba kuba ne babakutte ne bakusiba nga tolina biwandiiko basobola okusibira ebbanga kati nengamba sina biwandiiko okubeera kusekundi okuba nga ndi seefu nakola ki nekyangambye nangamba ogenda kuleetayo sente nange ndeeteyo sente Mr. Umar, tosobola kukkiriza kino kintu kuba osobola onyumiza omuntu yeno emboozi n'agaa niye abakazi bamwabaaki kuba ate ffe abakazi abazaddeko nezaffe abakyasinza okubeera abasiru ate ngaoba okoze ensobi ez'enjawulo oba osobola okuyigamu ezo ensobi ze wakakola naye oba yanzibisaaki simanyi naŋŋamba benaleetayo sente teekemu visa oze tewali buziba agenze kuba yakansolinga mu kampani kituufu yakansolinga nakikkiriza nti avuddeyo n'agenda n'afuna police clearance agenze atandisa processinga ku visa kati visa weyagiteekamu sente nayekola rejected jufa visa yakola rejected oba olina okuddamu okole ki okusasula sente of course nakikulayingako emirundi emeka ebiri kuba ye yakansolinga mu eri kampani yatasobola kuteekamu visa ki endala jufa yabamukolera visa ya myaka esatu ID eraga myaka esatu ate akozeyo mwaka gumu akoze ki akansolinze visa neraga rejected netagenda mukyuka nga sente akoze ki aziwaddeyo olwo nno ng'akutte tesente nakwata miliyoni nnya n'ekitundu ne nzimuwa nze kennyini 4.5 ateekemu ki visa ngatteko mmalo zimusindikira bwe nti naye neŋŋamba naye nze asindise zino sente oba nziramu okkebera ku akawunti yange kituufu nga sente enkoze eki nzisindise ŋŋamba mukama katonda nzimuwadde sikolangako nsobi kuba musajja kagibeera emitwalo wadde kumi obulamu bwange bwonna kati nga ŋŋamba bannange misa omuntu omubbi aba n'olulimi aba n'obukkakkamu aba n'olulimi kyengomeza nti aba n'olulimi jjukira ezo sente nzimuwa nzigyewo poloti yange e Kampala kuba njagala biwandiiko nfune omulimu ogwatunda poloti yo ekituufu nakola kinnagiggyawo wagiggyawo wagitunda kekituufu nagitunda olwo otunze ky'olina yes onoonya ky'otalina visa nsobola okufuna omulimu ogw'enkumi esatu yes nsobola okufuna omulimu oguliko enkumi esatu gubanva obukadde obusatu oba obukadde obubiri ekitundu kubaana kisoboka sobeera ng'olina ki olina ebiwandiiko byo kati nenkola ki nenjigyawo like that nenkwata sente nenzimuwa baatuwako by then baatuwako na half eyagigula kuba yali ya munaana nebatuwako ttaano nesigalayo ssatu kati ttaano ezo nenkwatako sente emitwalo ataano nengawa maama wange yenzo nenkola ki kuba ne maama naye namubuulira ki namubuulira ekituufu naye nga simugambe nti mulimu ki omukono omulala nga mayinza oba nga simugambe nti oba mulimu third party ndikikola nze noono agenda okunteeramu ki visa lwaki munyinyola kati mmala ozzimuwa bwe nti nga ŋŋamba ntandisa processingako olwo nafunye police clearance yagimpeereza omuwa aba atandisa processingako kirungi katusabe katonda weeba efulumye nange okole ki ongatteko kumbe gwe ndiko vampire sente nozza bwe nazimuwa bwe nti yaziteeka butesi direct ku ki ku nnyumba yatawaana kwongeramu bino bintu kuteeka mu visa kati nga akaseera katuuka mubuuza visa etuuseewo agamba omusajja namuwa sente nga mpeereza chati yoyo omusajja baali bakyatinga naye nze ngaabeera bona yali ngaakola ki yali ngaabikola naye nga tebiri nali mugamba kitompa ku nnamba yoyo omusajja nenjogerako naye oba okakasa nga kituufu wakola ki wamuwa ezo sente eta ongenda ngizi ngaabwe okukola ki okumuwa sente amaanyi gagenda ganzigwa mufune nga kati visa ogiteekamu togisasudde kuba yajja n'ebintu byali bimeka yaŋŋamba otumala okuteekamu visa tusobola okugula bed space wano eno naye obanga tokyakola kitokakaalukananya atlist ng'obeerawo abantu tukola n'otukola engeri ya bulogi kuba ano dubai ebintu bye ebyokola oli akoze bupatisoni bwabantu era nga womanyi nti nga bulaba ekampala bulest room obo abantu bakola ki babwettanira nnyo nowano weebiri ti nga tusobola okufuna ki tusobola okugula bed space kati era waliwo bed space gye baali batunda nat
nagendayo naagiramu mukama wange tugenzeyo ffenna kuba kati ndiisi tugendeyo ffenna tugiramu nagamba nedda kangendeyo ngirambuule nja kuba nkuwa update nakwata vidiyo zonna nakola kinazinsereza namba neyo namba yo y'omusajja wa Berry Special yagitunda kubeera nzi yamukonekitingako nagendayo naagirambula nange nebaako negemukonekitingako enda zaali zami nagala naazirambula nagamba naye obuzibu obuliwo bagera bino biri biti nagamba naye kaakati oguleyo Berry Space kuliko advantage ne disadvantage olusi ndimu abaana tebalina biwandiiko ana nawe yani tosobola kuba nga tokola ki tolina biwandiiko tusobola okuteekamu visa bati odiro nga agiggyewo nakwata eyo sente nagamba aprocessinga visa gyatakola bana erina obulumi ku mutima kusobola kudda naawe nenyumizaako na maama wange kubanga biswaza kati nga visa yakola ki tagifuna nkiremerako nnyo nyina mugamba wano wangamba ogenda teekamu visa tuwagiteekamu wangamba ogenda kula Berry Space tuwagikola ekituufu kyekki ate awo obanga ofuusa omuyaaye tubadde mulambulukufu gyendi nga nze bwenkola kibwendi nagamba kakkana busumu kibaako siteepu nongamba kituufu sente nazikwata nenziteeka ku nnyumba naye mukazi gwe obanga otakola ki tasobola kukirowoozaako subira sente ezo nzijjawa kusinziira ku musaala gwenfuna kuba aba yali afuna omusaala mungi yali afuna 2,000,000 mu kampani yawe 2,000,000 babali abawa accommodation ate nga babaliisa transport wa company basuka ezo sente kati wano eno ekyonga kiggwanga nkimma amazzi kati wano balance eri asigadde eno wawa ku poloti ngaasigala mubanja ngaasigala mubanja omusajja tanakuwa sente tanakuwa sente kanzajjukira ezo sente bwebazimpa nasitoka zeto ziki nyumba ya mukadde kuba nalaga nayandaga nti ebyokunkwatirako eno ali 50-50 okunnyamba n'obutakola ki n'obutanyamba kuba yalinga akaaba sente zigenda ku nyumba buli kasente kefuna kagenda kuki ku nyumba ye bane bampa zino 3,000,000 enakola nga nsitula nyumba ya mukadde nga nfuna abazimbi abange basita nyumba ya mukadde ngaekola ki nga simunyeze eggwa namuweereza ewe ne mugaa nyumba ya mukadde eyo yakoze ki yawedde nanyiga nnyo nko oyinza okukola kino nga toŋŋambye oba ompulira bulungi ngamba ate kati awo nsobi nki gyenkoze kiba tuyaana kuzimbira mukadde ennyumba egamba bayingidde n'okuba namuweereza kikuba maze nogitungulira nga nyumba ya mami ewedde saala tekyamusanyusa era tekyamuyisa bulungi naye nga omanyi nti omubbi tagwesa pulaani kuba singa ennyumba ekituufu nazo singa nazo tigisitudde n'enkwata ezo sente zo nazonna kumpi 10,000,000+ neziwoona omusajja singa ndi mufu singa nafa pesa yandiisi n'enfa bufi n'engwiri kubanga najja ne pulaani era naŋŋamba kakati kampani yaffe eno eyagala ki eyagala abakozi kampani mwakolera olwo mubeera mwenna biri byonna byonna tebyapeninze era siri naye ekitegeera kuba nasobola kugamba nti mba naye nga tannabakozesa visa twali tusobola gula Berry Space nga tannabateekamu visa byonna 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 ebintu nga byakye kuba oba agasegasse n'emboozi okuva gye byava ono omusajja alina mission naye natuuka nga akasaa nemubuuza naye denesi mission yo yali ki mbulamu bwange wajja kunziba wajja kukola ki nagamba sisobola kubba ngambye kampani yafuna omulindi baagala abakozi na mikwano gyange jajja naye mikwano gyange gye basaba nembawa ne bajja naye oba olinayo abaana abaagala okukola nja kukola ki olwo nno nga neekubyeko neewolera sente nteeka ku pulojekiti ya busajja baagala ennyumba neewolera sente oba nti nga obitegedde nti bya nuupu eyo kamutadde ku pressure baagala sente denes olwennyumba eyagala gikozesa ki nteeka mu ofiisi musajja wattu era bya ofiisi nanga ne baagala okuteekawo ofiisi naye bwakyo waabinnyonnyola kati ngamba naye kampani yaffe eno ayagalayo abaana abavubuka bana naye oba olinayo mikwano gye gyagala okukola namugamba ye mikwano gyange njirina kati waliwo omukwano gwange yali yava wano mu Dubai naddayo e Uganda eyo naye nga tusigala twogera debi njagala omwana gwe embeera enkuba e Uganda njagala kudda Dubai kukola naye olinawo akatambula njagala kujja nga kisi nziddeku employment visa biki kati nalinawo ne brother wange naye nga ayagala ki ayagala okukola kati nemugamba brother wange waali wano abadde alowooza kugula piki atandika okukola naye ate kati okugula piki asobola savinga wadde 500 omwezi lwaki tafukozeseeyo chance yali afunye passport ye ng'agiyina nagamba waba waali baweereza ebintu baweereza ekifaananyi passport zaabwe tuziwa omuyindi wano akole ki
basibe babukinge guno mulembe akole kyebasibeko konze tewali buzibu ngwate ebyo 1,500,000 nze yamuwa miliyoni namba ababukinyiga ebifo ebyo ne ngimusindikira nimuweza ebintu byabwe byonna ne mugaka tukkirize nti ebintu bino byaki bya mazima kati yayinanga odiyeze ezimu zeyampeerezanga ez'omuyindi nga nange nzifuwadingira bano abakozi ki abaagala okujja okola yembazaamu amaanyi kubera nga yabasasula ezo ssente ngaasabye 1,600,000 nangamba yabazisasula wizini 1 week bajja kuba bakozi ki bazze wano oba balina okukola ebintu byonga babikola mu bwangu ate nga bali siriyasi oba ompulira ne mugamba tewali buzibu omusajja nakwa nagenda oyo omusajja mukwano gwange n'agenda mu bbanka n'alya looni yali looni ya bukadde bunna n'asingayo amaka ge naye weyo kyotera omusajja wamuyita Mutumba Muhammad nagadde genda kugenda nfuna sente mu looni naye kankwesike dennis byatugamba siri akiyaye kuba akyamu ku engeri gye bali sconshoti zeyakubanga eziriko omuyindi supervisor we n'amaloboozi agamu ngaakola kinaga forwardinga kati naakola ki nembiwaayo omusajja nanga nalya looni ya bukadde buna n'akwata 1,300,000 n'azikwata n'aziwange yakwata 4,000,000 nga bwe yaziwewola n'azinsindikira ku ssimu yange nenzifuwadingira ki Dennis kuba namugamba asinga ku ssimu yange kuba nsobola okipinga ezo mesejifu okuba nti yonga obujulizi nti bakola ki twamuwa ssente obujulizi obwo obuyina byonnambi neziri sente zennamuwanga emabega ziri zonna zonna zonnaagala nkole ekintu bonna ngulina ne odiyo ze zennyini ngaayogera nzirina yabimpaako okugyako sente zesiinaako obujulizi nakwatanga cash nenzimuwa yosi ziinaako ki kuba tewaliwo nti oba nali nkoze kamera nenkuba ekifaananyi tewaliwo nti nali nkoze kino nenkuba ekifuba nange nina obulumi ku mutima kati bw'okwata sente zaabali n'ozimuwa nga nzimuwa nga ngamba kati bintu bigenda ntambula bulungi bagende bakozesa Interpol bafune yerobo kuba nange omusajja yateekamu sente ne bulaza wange mwennyini ngamba tadde ku pressure mukole ebintu bitambule sobole okukola ki okutambula mu 2 weeks musajja neyewola sente asinza amaka ge sente azikutta azimpa naye nga nange mugomu nga bajja bawaki bajja bawave sente zaazibawa yali December it was November October last year watangira oprocessing ebyo ebintu byogaa nti baagala abantu abo nabyo ebinyumba biwedde byonna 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 ennyumba ewedde n'okuyingira bakozi eki bayingidde kati ng'ayitawo eyo ddiiro era nga omanyi nti omuntu waba alina kyayagala okuzuza nali October mwana mulenzi nga ajjawo sente ng'azimpa nga tugumiikiriza November nga gwako nga ne brother wo naye akuwa brother wange yali talina sente nga nze alina okuteekamu kati wa brother wo ye wamuwa mmekeza brother wo wali yakwata 4,000,000 n'azimpa zinengatako 1,000,000 2,000,000 naye saamugamba nti zino 2,000,000 nzaakoze ki nzaazisadde kwaba namugamba Mutumba yakutte zino sente n'akola ki naaziteekako namugamba Mutumba atuwadde 1,600,000 mukama atuyamba bulaza wange n'atambula ajja kukola ki ajja kusasula sente ze newaana bayagalya mu magoba ajja kukola ki ajja kusasula naye nga zaali zaani zaali zange nfuna bulungi kaakati kati waliwo isikunyumiriza wana mabega we nakwala zino zenkugamba ennyo ekitundu nga nzigyawo ettaka liri eri kati naŋŋamba kituufu oyimiridde wamu nange naye nze nnakukola ki kyennina okkuwa sikiraba naŋŋamba ngenda kukwata poloti ekikola naŋŋamba ngenda kukwata poloti eri eshootera nkole endagaano ngikuwe namugamba yeye olimba naawe era yakikola naye nkimanyi byannasa byonna kuba yali wano eno era bwe yagimpeereza nange nenkola so bwangu nengifuwadde nga samwoya niye naagidiriitingawa n'amaa naabiririitinga naye mugamba ye ate endagaano gyompadde ogidiriitinzeeyo diriitinzeeyo yaaki oba onfuna bulungi kuziri sente zennamuwa ziri esewo gw'oredde omuntu akugamba njagala kubeera naye mu bulamu aplaninga kubeera naye buli kyokola kyonna lwaki ataba akusasula ne bwe yandibadde mbu kituufu akusasula ebya ddala lwaki aba akuddizaawo saawa ezo akikola nga tuwezezza omwaka anti ne bwe yandibadde nga muwezezza nomuntu bwagala okubeera n'agamba owaye kati waŋŋamba wanyamba luli naye
bwetudde Uganda nina akantu kokengendo kuwa obo ntegira ekyo nkyo kukikola nali mutaddeko omumwa nga muvuma ne mugamba nze nayimirira wamu naye ku nyumba ntadde sozimba nyuma ya mama tokutuwadde 2 nti ogampa n'abazimbirwa wangamba nti obampa tewabampa kitegeera nga mulaze obusungu nti nange ndi muntu nkola ki nyiiga kakati tudde wali ku ssente omaze obbimuwa byonna. Okay, omukyalo yabadde akyagenda mu maaso n'okunnyonnyola naye olw'ebintu ebingi emboozi ye mpanvu nnyo olwaleero tugenda kukomaawo tugenda tandikirawo ate omulundi oguddako then bwe tunaaba tukomyewo era mu paati B tujja kuwulira omuvubuka ono bw'akomawo ene Uganda n'akwata abakyala oba n'akwata omukyala ate n'atandika okwegamba n'anoonya escape route ndowooza ng'anoonya ono wamwesonyira n'akwata ennamba ye n'ajuwa mujja we banajuwa mukyala we ne batandika omuvuma but for now today tugenda kukomawo mbadde omalukakana the unbogeguyaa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 
respect.